Preparation game eno ebadde nnungi nnyo. Tulabye tugezesezza buli musambi eyazze, buli omu afunye omukisa. Tewali atasambye, ate tewali atasambye ekifo kye wasinga okufeelinga mbu wasamba wali comfortable. Tuyina ebirungi bye tuyizeemu era ne byetufunyeemu, bye tulabye era ne twogera mbu tulina obisigalako tugende mu maaso nga tubikola. N'ebibi bibaddemu bingi bye twagala okulaba nga tetuddamu bisembeza, kuba level gye tugendako e Africa, oba okolaakola ensobi nnyingi, tosobola kuwangala mu tournament. Tugenda kutambula n'abasambi 23, tugende tusamba emipiira gyaffe ebiri mwetugenda okulabira akakuŋŋunta, mwetugenda okukozesa akakuŋŋunta akatuufu okulaba nga abasambi 20 abagenda okubeera ku final squad egenda e Ghana, then abasatu bajja kudda, kuba ebifo bye baatuwa nga CAF byebyo. Ebirala byonna bijja kubeera mu future, tujja kuba tubibabuulira, naye nga mu kiseera kino kyekyo kye tutuuseeko era kyekyo ekiriwo.